Gano ge maka omugenzi John Ssebaana Kizito mw'azaalibwa nga gasangibwa ku kyalo Mpande mu ggombolola Ennyimbwa e Luweero. Kinnyana Mpindi yazimba amaka ge agalabika obulungi ng'eno gy'agenda okugalamizibwa ku biggya bya jjajjaabe. Eno olufunya muligo okufaako ne bakuŋŋaana okulongoosa ekijja. Bategeeza nga muligo okufa kwa mukadde waabwe bwe gaba kuyoola ne batendeza ebirungi by'abakoledde. Omusajja gwe mbadde ntuukirira kuba kyalo kyange kino kiriko abantu abakadde abataliiko bantu baabwe, naye ng'omuntu waaba alwadde Mwami Ssebaana omutuukira n'amujjanjaba, bw'aba talina kyakulya akawunga n'akagula. Kizibu omugagga okutegeera abanaku, naye ng'abadde abanaku abali batya nga ffenna tutwalira wamu. Mubaddemu ne Munnakenya ng'omugenzi abadde awerera abaana be babiri nga tamanyi kiddako. Ndina abaana basatu, naye namutuukirira ne mugamba, muzeeyi sirina mulimu, abaana mbalina naye batuuse okusoma. Nangamba tofaayo, nangwasa olusuku luno kulukolamu nga bw'aweerera abaana bange. Era nfiiriddwa nnyo omuntu ow'omugaso nnyo. Mu balala abakungubagidde Ssebaana ye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Katikkiro ng'asangiddwa mu ofiisi ye agambye nti mawulire ga nnaku nnyo okuviibwako omuntu ow'amaanyi ng'ono era nga kiba kubiwala okusinziira ku mirimu n'obukulembeze bw'abadde alina mu Bwakabaka bwa Buganda. Abadde alina obwagazi obw'ekimmemmette eri Kabaka we n'eri Obwakabaka. Katikkiro agambye nti Ssebaana wafiiridde nga ye ssentebe w'olukiiko lw'emipiira egy'ebika era nga mukiise mu lukiiko olwa Buganda. Abadde ne ku nkiiko ez'enjawulo ez'amakampuni ag'Obwakabaka. Amaze ebbanga ddene nnyo nga ye ssentebe w'olukiiko oluddukanya omupiira gw'ebika. Era ye ng'omuntu abadde muvujjirizi nnyo w'emipiira gy'ebika naye ate n'amakampuni ge. Katikkiro ategeezezza nti Ssebaana aweereza amazima n'obwenkanya eri Obwakabaka, ekintu ekiraze obwesigwa okutuusa w'afudde. Abadde muntu eyeesigika nga munnabyabufuzi, abadde alondoola ensonga ezo zakkiririzaamu. Awo nno ddibu ddene nnyo. Ne baminisita ba Kabaka basaasidde nnyo ab'enju ya Ssebaana olw'okuviibwako omuntu ow'amaanyi. Ssente ze, ebiseera bye, ebirowoozo bye byonna abiwadde Obwakabaka bwe mu kubuweereza, mu kubwagala, mu kkowe, mu biti byonna ebyenjawulo. Tujja kumusaalirwa nnyo nnyini ddala, naddala ffe bannabyamizannyo bonna bonna. Abakyaliwo senga tusobola okumukoppako ebirala byonna ne tubireka tumukoppako ekyo ekyokwagala Obuganda, ekyokwagala Kabaka we, ekyokwagala olulimi lwe, tunaaba tumuwerekedde bulungi. Nze nga omu gwe yakolako naye mu City Council, yali musajja mulungi nnyo ng'ateesaganya, ng'osobola okuteesa naye bulungi, nga teyeemalirira, ng'awuliriza ebirowoozo bya buli muntu. Bamwe bazze olw'emirimu emirungi gy'akoledde gavumenti eya wakati n'Obwakabaka, era nga kino kijja kuyamba abantu bangi okumuyingira kubanga abadde alina ssente naye nga taziraga ng'abagagga balala bwe bakola. Okwejabaata nedda, agamba ssente olina okubeera mukwano gwazo, nti gw'oyagala olina okumukuuma obulungi ng'akalira k'omwana, naye bw'otandika okumujjanjamya oba tomwagala, k'abe mwana oba mukyala oba mukwano gwo, ye yebadde enjogera ye ku bigambo ebikwatagana ne ssente, newankubadde ng'abadde na nnyingi. Tusaba Mukama Katonda omugenzi amuwe ekimuli eky'emirembe, era ate n'ebintu bye byalese byonna nga State Insurance n'ebintu ebirala byonna byonna byabadde atandiseewo bireme okufa ttu n'ebigende mu maaso. Mugema Ishaka ne Ronald Kakoze abakisakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.